Oluvanyuma lw'okusaalira abadde Supreme Mufti Sheikh Zubairi Kayongo ku muzikiti ogw'ekibuli namungi wa bakungu bazeeyongere ku kyalo Swabulongo ekisangibwa mu ggombolero Lamata mu disitulikiti y'e Kibuga omugenzi gyagalamiziddwa. Entambula esinjadde mu kitundu kyonna abakungu baziyi bayise era ng'ebyokwerinda binywezeddwa. N'ekyasonsiza mukadde waffe yafudde nga atunudde ebyenyi by'abantu basinga okwagala kuba twalabye nga amaze kufa batuse ku dayiringa Sheikh Kayongo tukunganye abantu ba Kayika ya Shabiri abawere omutwalo nga bajaguza emyaka 10 olukuŋŋaana olwo nga lubeerawo naye ka tumutwale tumusaalire tumuziike eyo nebaga ati aa bisigali byonna mbikole naye si wange tumuzzayo Uganda. Musajja olwo okubeera pulezidenti wa Tanzania n'asindika baminisita babiri n'asindika ba paalamenti gavumenti neyimira $5 ebadde miliyoni 5 n'emitwalo 2 baga tukisasudde mutuuli ekiddako nadde Uganda fe Hajji Mawejje namuyita atuuse ku kitanda naga nti aseeka tuswala bagambe ekiddako tubaga ekiddako ka tukikole. Naye tuli awo akulira obuseraamu Dasan aweza ambulensi seeke tumwagala mujje mubalo mutwale mu muziki w'omukulu tumunaalize awo tumusaalire tumusabire naye lwaliro balangiridde okusaalira muzeeyi muziki gyonna egiri mu Dar es Salaam ne Zanzibar era bamusabidde. Omulambo gutuusiddwayo ku 10:00 ez'olweggulo kyokka olw'enkuba etonnye emikolo gy'okuziika kitaataganyemu ne baziika ku 12:00 ez'akawungeezi. Okuziika kwetabyeko abakungu okuva mu gavumenti ya Kitini Mmengo bannaddiini abooluganda abako n'ab'emikwano. Emagombe poliisi esinza kusiira kazibu okutuusa omulamu ku ntaana olwa nnamungi w'omuntu abadde akwatiridde. Waliza okulangana abakungubazi okusobola okubagoba basimbire okuziika kusobole okugenda mu maaso. Wakati mu kiyongobero omugenzi alisaba ne bannamwandu era ng'abamu ku bakungu ba gavumenti beeyamye okutwala mu maaso emirimu gyetandikawo gye bali gitannaggwa. Kizawire ne Sharifu Ssebunya bakusakidde eggulo lino Lwabukedde TV1.